emikono ebiri mubanga emikono ebiri mubanga ataina mukono wanika choina nachi katonda wamanyi na tuino mutendeza nachi kila zendi musomesa somesa basomesa okusomesa basomesa basomesa baso kati kamba kole tugenda kola gumu ba nachi kila muda ready msa mbawe ne kakonas mbawe ne kakonas kila selekta la wakan e alama pressure, sukari, kosana wa yagala okusala mu size oba omugejjo nga kusumbwa. Osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu kulimu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyine wenyine woli wulijja okubanga likutukirako.